Akalowoozo. Akalowoozo. Emirundi egisinga nze nawe tujja kukkiriza. Kubanga kyetulina okukkiriza wano mu mbeera kati omwaka guli mu kuggwaako n'era gujja ttandika n'ogutandika guggweko. Waliwo essomo eritera okutambula ennyo nga batusomesa abantu be balina okuyamba, weesibeera n'abantu, you need people. Kituufu ate era mazima getayinza nze naawe kuwakanya, twetaaga abantu. Naye nze nyumirwa nnyo wali essomo we ligambira nti weetaaga abantu abakugattako. Ate ne twebuuza ekibuuzo, tunaabalabira wa? Tunaabalabira ku ki nti bakugattako? Kubanga ennaku zino n'omuntu ayagala okukola ekibi asobola okusooka okujja ng'aleese obuyambi, okitegedde? Kyokka ate era n'omuntu ayinza okwagala okukolera ebirungi ate emirungi egimu ayinza okujjira mu mbeera ayinza nga muddu bw'oli mbi, ayinza nga muddu bw'oli teye si ya kuwerokaminga bantu, era ekyo tetuyinza kukigaana. Kikyegezaako okwagala okwogera olwaleero mu kalowoozo k'olwaleero, njagala tukkirize ekyamazima nze naawe tuve ku bantu, kubanga buli atesitinze ku bantu abalabyeko, okitegedde? Bwe ŋŋamba abantu njogera ku bantu abali mu biti bino nga bo buli gwe lw'okola ekirungi, omuntu oyo amaaso ga agabuusa nnyo ekirungi ky'okoze n'alaba obuzibu obuli mu kintu ekyo, n'alaba ekibi kye wakoze ng'okola ekintu ekyo. Abantu kiko ekyo njagala okkiriza nze naawe tobeetaaga. Abantu kyekimu bantu kiko ekyo ne bw'onaagalamira wansi ne bakutambulirako era bajja kumala bagambe, ne baaba muntu oyo tali fulaati bulungi, yenna aliko ebigodogodo, aliko wano yakunukira, wano abadde amenya okugulu, naye ng'ogalamidde wansi n'akuyitako era ajja kukomekerera agamba sekimpi tewaterera tewaterera, twetaaga omuwantu fulaati omuntu n'atambulanga tamenyeka magulu. Naye ng'ogalamidde wansi kitegeeza ki? Nti ne bw'oli essa ku seerisembayo wansi ng'oyagala emirimu gyo oba by'oyagala oba byogezaako okulwanirira abantu babikwase, tebajja bajja nnoonyayo ensonga lwaki olemereddwa ofuna obufunze. Kola bw'oti, bw'oba olina ky'olwanirira, bw'oba olina ky'onoonya mu bulamu bwo, dear my sister, my brother, genda okinoonye. Tomenyeka mbw'onnyonnyola muntu mbw'ate onoonya magezi butya bw'ona akikola. Bw'oba olabye akikoze labira ku oyo naye kennyini tomubuuza.